Embeera yasoose okubeera ey'essanyu ate ekomekereza mu maziga abamu ku bantu abavuddeyo okwaniriza ssentebe w'abatakisi mu ggwanga Haji Rashid Ssekindi bwe bakoze akabenje omufiiridde bannaabwe n'okukosa abawerako. Enkya ya leero abakwasisa amateeka mu kitongole kya Utofu bakedde kweyiwa ku nguudo wakati mu kwaniriza mukama waabwe nga mpawo amanyi nti nabo ayinza okubagwira. Bano bakira bayisizza ebivulu mu nguudo omwabadde emmotoka ekika kya drone eyabadde etisse munda ne waggulu ku katanda. Embeera yakyuseemu emmotoka bwe zaatuuse ku luguudo lwa Salama Road. Envuga nayo yakyuse okukakana nga drone eyabawerekeddeko etomereganye ne takisi eyabadde edda e Kampala emu ne yeefuula. Kabadde kaseera kantiisa abantu ababadde awamu okutandika okutaasa bannaabwe ababadde balumiziddwa n'okubaddusa mu malwaliro. Kikakasiddwa ng'omuntu omu ye yafiiriddewo mu Bulaga ng'ono drone yamunyigidde wansi. Afudde ategeerekeseeko nga ssaamu ku balingira kyokka nga abalala abasukka mu 10 balumiziddwa omubadde n'ababadde mu takisi. Poliisi etuuse mu kifo n'eggyawo omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago kyokka abalabye ku kibadde mu nguudo basigadde balojja ndiima owa drone gy'abadde adduka. Tufuna accident emmotoka n'egaana okusiba munnaffe abakoseddwa babadde abantu 6 so munnaffe omu ku balingira saamukozi munnaffe yafiiriddewo kubanga abadde antudde kumpi wano wembadde nga ninaanye era yafiiriddewo bamututegenda kumuziika agenze mu ggwanika abadde mu mmotoka munda naye ng'oluggi luggulu luno olwa kondakita deni nga atudde kati emmotoka bwegudde deni n'emugwira n'emutuulako ye n'afiirawo tasobodde kuwona. Amanya ku balingira Saamu amanya gange nze Mbazira Arafat. Waliwo omulala abadde avaamu omusaayi omungi. Ayo bamuyita Ssentongo yagenze mu ddwaliro naye tetumanyi kusaba nnyo okulaba nga oba awone oba taawone kyekiri ku mimwa naye nga naye ayisiddwa bubenyo tetumanyi oba anaatereera. Emmotoka eganye okusiba kubanza emmotoka mwembadde emmotoka egenze tulaba driver n'agirwanyisa naye ng'eganye okusiba. Wagiwuliridde wange eganye okusiba. Emmotoka eganye buganye kusiba driver kye alina okugamba we yagiwuliridde naye musajja alwanyisiza emmotoka n'agirinnyako nga buleeki tezikyalina. Ssentebe Rashid Ssekindi ayogedde ku kabenje kano n'asaasira abaafiiriddwa ko n'okubudaabuda abafunye ebisago. Genda naye tubasaba abatakisi tumanyi nnyo emmotoka naye tutudduka nnyo tugende mpola mpola gye kituweesa ekitiibwa. Bya Robert Mutebi ne Yasin Kikoyo, Salt TV, Omunnyo.